Buganda ng'abaddewo ng'alaba ensi yaffe tulugunyizibwa okuva mu myaka egy'enkaaga n'atugirayo history era kakano amasimu maggule waliwo atukubidde tujja kumuyingiza asobole okubeera nti sebo mukulu w'engini yatukuulira bulungi okuwuliza nange bannange ensanyusa okubawuliza no tuli ku lediyo y'ababaka nga mugimanyi bulijjo twatyazizza omugenyi waffe Dr. Gukiina omulamwa gwaffe ge tubaddeko ogwaleero gugamba nti kiki ekiremesezza Buganda okuva mu Muddubi Lyerimu okuteesa kwe kwonna mukuwulidde era tusaba mubuuza ebibuuzo olabika ng'ozze n'ekibuuzo sebo oyinza okubuuza kubanga ye waali akuwulira esebo kansooke neeyanjule amannya gange ekitibwa engineer Kagwa nga nkubye kusinziira wano Germany. Ngusooka byonna sebo njagala okubeebaza bateesiteesi ba rediyo yaffe n'eŋŋanzi ababaka sebo mukulu engineer Kagwa anyisebo ogenda kunsonyiwamukko katono nga omukulu ye alabika takuwulira bulungi sobola okutereeza wano ku byuma nina ensobi gye nkoze wano ey'amaanyi ennyo kati kyogamba nziremu njogere nedda ogenda kuddamu okube kale kanziremu okube sebo abalungi abatuwuliriza muliriza laadiyo yammwe laadiyo y'Abaganda ababaka okubaweereza nga tusinziira wano ku mutala Ilford nga kisangibwa mu Bungereza. Omulamwa gwaffe ogwaleero okugamba kiki ekyalemeseza Buganda okuva mu Muddubi Lyerimu. Twafunye omukisa nukyaza omugenyi ng'asinzidde Buganda ku butaka amale atumenyere akawonvu n'akagga mu bizibu tubadde tujja tutojjera nabyo nga ki kye tunoonya mu hisitolo oyo gwatubuulidde mu byafaayo ebyo nga tunoonya tubiyigiremu nga tulabye bakama baffe bazze bakola ensobi nga twagala ku mulundi guno tuleme kukola nsobi. Ayogedde ku nsonga nkumuliitu n'atulaga ng'abafuzi oba abawambi abawamba ensi yattu nti bagirabanga eggi lyosobola okuba gwe n'olikolamu kyoyagala n'olikolamu omuleeti n'olikolamu capati y'ekikomando n'olya n'obwegera. Kiki ekyalemeseza Buganda okulekeraawo okuba ebiwoobe okulekeraawo okulukuta amaziga nga tumulabe ye mwetegefu okulaba ng'asaanyawo Buganda. Enkola yaffe eya Skype
omuntu asobola okulugumya olukomo n'abaako byabuuza dakitaali. Essimu yaffe nayo weringa bulijjo nga bw'ogatta olya n'olukomo, essimu yaffe n'egamba nti Sebo dokita nkuwulira ssebo. Ompulira ssebo kati waliwo omukulu agenda okujja okubuuza ebibuuzo naye kyakusonyiwako okuba enziganya wano ebadde ekyatutawaanya naye kandabe nga asobola okumukwasa mutyo Essebo. tugenda mu maaso n'omulamwa gwaffe ogaziira mu mulamwa amazima galituwa eddembe nga twebuuza ekibuuzo kiki ekiremeseza Buganda okuva mu ddubi lino lyerimu. Sebo mukulu Kagwa gw'oliko Sebo genda maaso n'ebibuuzo by'okuba nga akatimba tekerezeza bulungi mukulu Dokita Gukiina ampulira bulungi nnyo Sebo. Sebo webali nnyo kansooke neeyanjule amannya agange mpitibwa Engineer Kagwa nga nkubye kusinziira wano Germany. Kasinaba kubuuza mugenyi waffe oyo njagala okwebaza rediyo yaffe eno Nganzi y'ababaka okutuwa omukisa guno netuleetera omukulu oyo Dr. Gukiina Musoke atuwadde wino omulungi bw'ati. Kati nga saagala kugenda nnyo wala nnyo Sebo nkulamusiza Dr. Gukiina Musoke. Nkulamusiza Engineer. Sebo webale kufiirwa budde buno n'ojja wano okutulaga omutima gw'olina eri Obuganda. Era Sebo gusooka wabadde oyogera okulidde ng'oyagala n'okukaaba nange era ebiyengeyenge ne binkwata. Kitegeeza nti ebintu by'oyogera bikuli ku mutima, ebintu by'oyogera obyagalira ddala era ebintu by'oyogera wali obirabyeko. Kati Sebo n'ebibuuzo byange bibiri. Ebibuuzo bino bikwata, kisooka kikwata ku magye, ekyokubiri kikwata ku kigambo ky'oyogedde ky'otuumye mawumawu ow'omu Luweero. Sebo obadde otunnyonnyola ekintu kino mbadde sikimanyi naye oba mbadde nkimanyi naye nali nga sikigenze nnyo munda. Otugambye nti Buganda bagisaanyaawo nga bayita mu ngeri ez'enjawulo. Emu ku zo nga bamye abantu baffe okufuna eddagala nga babba ssente ezandibadde zigula eddagala eryo. N'okugamba nti okufa kuno abantu baffe ab'e Buganda okitayaddeeko ennyesira nti abantu baffe abasinga okufa b'e Buganda nti okufa kuno kusinga okwali kubaddewo e Luweero. Kitegeeza ki ekyo? Ekyo kitegeeza nti baatuggulako dda olutalo luno lusinga olwa mawumawu olwali lubadde e Luweero. Ekyo kitegeeza nti omuntu yenna Omuganda alina obwongo obulowooza tusobola tuteekwa buteekwa oba tukwata Mungu oba tukwata ki kyonna
okulaba nti twaŋŋanga omulabo ono olw'okuba olutalo yalutuggulako dda abantu baffe bafa okusinga abaali bafudde mu ntalo zonna ezaali zibaddewo sebo bw'okyogedde abantu baffe bafa kati sebo lwaki ogambye tetusobola kuddamu olutalo lwa mawumawu olwali eruweero naye ng'olutalo bo baalutuggulako dda olwa mawumawu olusinga n'olwali eruweero bw'okyogedde sebo kakati ekyokubiri sebo nkirabye mu kwogerako ssebo n'abasinga bonna abo aboogera ku magye g'ewaffe nti waliwo omutawaana abamu bagamba nti tuleete abaganda babeerewe bati nti tuleete abanyankole babeerewe bati mu magye gaffe naye lwaki ekintu ekyo